Okay, omukyala amanyikiddwa nga Bad Black yakubizza abadigize kiboko. Mujjukira Bad Black ku weekend, not ku weekend, ku lwokuna ku Snapchat yawo, noza Wednesday, Thursday. Bad Black avaayo agamba abatuuze n'abadigize nga bwategese party ze muyita sexy party, era n'abasuubiza ebimu ku bigenda okubeera ku party eyo nga byakwe awo. Konze kale, munawulira olubabu. Bad Black ono yateekateeka kabaga kano nga kagenda kubeerayo ku lwokutaano nga nnya, era kaabaddeyo ku Olive Gardens okulinalayo ku suits e Bugoloobi kumpimpi awo. Munnange yabirangirira ku lwokusatu, poliisi ne bagitemyako nti mwagategedde Bad Black alina basama baleeta, era nga lyategese nti ebintu by'obuseegu okwekalakata bina byogenda bikolera mu kyaleere. Yabagamba nti mukola nnyo sex wo mu buliri, yesaamu mukolereko mu butiiku ku meeza n'awasigadde. Era bwatyo Bad Black n'ayita abadigize bonna n'atusuubiza nti yali aleese abasama bonna okuva e South America wa saako n'ebyana biwala okuva embalala. Basi namba yali agitisse bibaana nga 7 ng'agenda bayiwa mu kafaako be yagabye ku sex party gy'ategeka. Munnange bannaffe aba SFC bakulembeddwa poliisi saako ne KCCA baasazeeko ekifo omugo ne gutabuka okugenda okumaliriza, nga bangi ku badigize bakwatiddwa. Bangi ku bo bakubiddwa kibooko, ate Bad Black yasobodde okusimatuka n'ayitamu, ye tebaamukutu yadde emisiini okugenda okumaliza nga olwawo alonya, ate bana basigadde ne baliibwa. Naye n'agamba tatidde agenda kudamateeka eyo pate endala. Bano nno gavumenti ekyagibalumbisiza ekisooka kya byonna butagobera mateeka ga COVID-19. Mugamanyi gavumenti yatugana okuŋŋaana ennyo, era amabaala amaggulo eggalo mubumenyibwa mateeka, amalala gaggulwawo olw'okuba nti balina emikono mu gavumenti, balina emikono emineneko basobola okweyogerera. Amalala gaggulwawo ku mbeera y'enguzi n'ebirala. Naye nga ekituufu kiri nti amabaala gakyali maggale, omukulembeze tagaggulanga. So bano buli kiba kikola mumenyibwa mateeka COVID-19 ye yabaleetedde ebizibu oba okitegeera. So at the same time n'obuseegu tebukkirizibwa. Mujjukira abaana bannaffe abeekireka abaana ab'obuwala bali abaakwatibwa ku nsonga z'obuseegu ne bano baaliriddwa. Kale nno byebyo, nze wasi Emmanuel ab'obunyoko nga mutugoberera, bo baakubiddwa emiggo, abaakubiddwa, era nga tujja nga tubapudeetinge ku nsonga ezabaddewo.